Media. Ngezezzaako okuinteractinga okutabagana ne offices zonna ezikwatibwako ensonga eno. Njogedde ne Kaawo, njogedde ne Chairman 5, njogedde ne Chairperson Service Commission Kayunga District, njogedde ne DEO ne offices zonna ezikwatibwako ensonga eno. Era okusinziira ku kyenzudde senga naafuna obukakafu bwonna nti waliyo okutunda emirimu, okusuubula emirimu ku district wane Kayunga ngenda kutuka n'omuntu. Kubanga ekintu kino kikontana n'eddembe ly'obuntu era kikontana n'akawaayiro namba 42 akasemateeka. Buli muntu yenna mu maaso g'omuntu yenna g'ofiisa yenna mu office mwakakalabiza alina okuweebwa eddembe ly'ekyenkanyi. So kati emirimu bwe gibanga gitundibwa ku buwanana bw'ekityo kitegeeza nti abaavu baba batulugunyizibwa era ng'eddembe lyabwe lirinyiriddwa okuweebwa omukisa okukola emirimu gino ng'ate balina ebisaanyizo bye bimu sinakindi n'obusobozi naye ng'obwensimbi bwe batayina. So twagala okulabula abantu bonna abaagala okukola ekintu bwe kityo eky'okutunda emirimu nti kikyamu era tugenda kudiiringa nabo nga ssekinnoomu ne offices zaabwe. Naye era mu ngeri y'emu twagala okusaba abantu baffe mu Kayunga okubanga batuwa obukakafu obw'ekkoowa eryo. Buli muntu yenna asaba ssente mu kkoowa ery'okumuguza emirimu oba okutunda emirimu bamututegeeze tudiiringe naye. N'abantu baffe twagala obbalabula okwewala babulooka. Kuba ntuuse wano ku district nga olowooza oba waliwo balooyazi, buli oli akutte fayiro, oli asitudde fayiro ate omulaba alina jaketi. Kati nga kitegeeza omuntu asitudde fayiro nga wa buvunaanyizibwa ate ng'ayambadde jaketi eddugala tasobola kubanga ate yagenda okuwa omulimu oba okugukuguza. Ekintu ekyo twagala okulabula abantu baffe nabo beebereremu ate babeere bulindaala. Ekisembayo nkuutidde ba officers bonna abakwatibwako office egaba emirimu. Emirimu bagiwa abaana b'e Kayunga, emirimu bagiwa abaana b'e Bbaale. Tukimanyi bulungi nti naddala Bbaale eri mu kitundu ekikosebwa ennyo olw'obutonde ekyewala ennyo ekiri remote. Abantu embeera si nnungi n'abantu abava eno okugula emirimu egyo ne babaweereza eyo tebaagala kolerayo. Olumala okusekiwalinga ekifo ng'adduka, omusomesa tasomesa, omusawo tabeerayo mu ddwaliro. Kwegamba agencies za government institution ne zisigala nga ziri awo nga ziringa ezitaliimu bakozi. Naye twagala abantu abaffe ab'omu Kayunga baweebwe emirimu kubanga bo balirwedde okugumira embeera n'okuweereza abantu baabwe mu buzibu bwe balimu ate nga kiyambako n'okulaakulanya ekitundu kyaffe. Kati ffe nina abaana bangi bembadde mpeerera nga bamaliriza obusomesa. Njagala abo abaana bensomesezza ku basale zange babawe emirimu. Abaana bangi abamaliriza obusawo nga basomedde ku basale zange ku ssente zange, ssente yange ey'ekyavu nga nange njerekereza. Abaana bwe batyo bwe baba bamaliriza bajje ku district ebarecruiting baweebwe emirimu. Ensimbi ezo ze baba bafunye basobole okuzizza mu kitundu kyaffe zibeere nga zisaturatinga ziyambeko okulaakulanya ebitundu byaffe. Indirectly buli omu aba asobola okuganyulwa ku keeke y'eggwanga naye tetugenda kuddira keeke y'eggwanga eyaffe ey'emirimu eziva mu nsimbi y'omwi w'omusolo ezirina okuganyula bannakayunga ate abantu abagiganyulwamu babeere nga bava walala nnyo nga be baweebwa emirimu. Ekintu ekyo kikyamu tubadde tukiwulira mu nkuubo, tukiwulira mu nkukutu, tukiwulira mu biboozibozi naye nga tetulina bukakafu. Nze ekindeese wano leero kufuna bukakafu bwe sifunye naye era ngezezzaako okwogera ne offices zonna kyensuubira nti bwe kibanga weekiri omuntu yenna alina obukakafu ajja atutegeeze tutandikirawo okulaba nga tumalirawo ddala omuze guno mu Kayunga district. Bwe njogedde ne chairman wa district ne Kaawo ne DEO bo bagamba ekintu kino si kituufu era tebalina kye bakimanyiiko naye basabye nti bwe wabeerawo omuntu yenna alina obujulizi ku nsonga eno nabo balirwedde okubanga bakuddaalirwa mu lwatu nabo bajja kunnyonnyola emirimu nga bwe bagikola mu ngeri esaanidde naye nga si yakugitunda.